Batatuyise, ah, Mukama bwatyo bw'abeera asazeewo. Naye nga muli emmere, kuba naffe ku Easter twagibalyako nga mwe muli mu kisiibo. Muli emmere yammwe bakkemu. Naye akaseera kano tusaba, ndowooza embeera ze mubadde nazo ebbanga lino lyonna lyonna ery'ekisiibo tuzongereyo mu maaso ez'okugaba. Beerako awo munnange, okwateyo ssente oziwe omuntu nga togenderedde, tozibala nazibala, gira bugizi bwoti mu nsawo, okwatamu wa munnaakuli okumpi nga tokigenderedde. Adamu Sozi, ogamba oti oli endyako mmere. Adamu tewampise, Adamu tewampise bannange. Adamu Sozi, oh my God, abewaka bandabire nga nkumisinga ku ludda luno eno. Ngenza otuuka ku mmeeza yo nga ndaba kuliko omukulu yenayinaina abwekedde ne muga gundi nanyini ntebe eno ali luddabwa nangawo wange. Leero yidiko nze bwewaawo musiraamu, tukwagaliza Idi ennungi, my Adam Sozi na buli omu yenna. Kale tulinawo abayimbi abagenze mu maaso n'okwolesa okwagaliza abasiraamu Idi ennungi, era tulabe ku bifaananyi byabwe nga mubutuufu bambadde. Asookedde ddala sijja sooka tasookera mukyalo oyo Nina Rose, bwatyo n'abateerayo nti Mukama abawe ekiba ekisinga ku Idi eno, abaagaliza Idi ennungi. Tulabyeko omukyala omulala Vinka, ye bwatyo bwagize olunaku luno olwaleero, naye n'abaagaliza ekisiibo rather n'abaagaliza Idi ennungi. Lwaki mmanyidde ekisiibo? Buli mba njogera oba mpulira njagala mweyongezeeyoko omwezi omulala musiibe. Mwandi kale tuba tukyali awo ne tulaba n'omukulu Ykee Benda. How are you doing, my dear Ykee Benda? Omusiraamu naye bwatyo bwakoze awo. Oyo kakolokoota awedde emirimu, adde alya mmere ya banne mu kisiibo kino. Omukulu bw'atyo Principal bw'asazeewo n'abaagaliza Idi Mubaraka ennungi. Mwenna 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 abasiraamu abaagaliza Idi Mubaraka ennungi. Bangi bagenze maaso n'okuteekayo abayimbi ab'enjawulo. Tubadde tukyali awo ne tulako n'omukyala ow'ebyafaayo, omukyala Winnie Nwagi, ne n'abaagaliza ekisiibo ekirungi. Naye nsanyusiza Winnie Nwagi. By the way, do you have a picture there? Tulina ekifaananyi kya Nwagi. Nwagi, Nwagi, she's a lady of all seasons. Like, alina ebintu byakola nga binyuma bunyumi. Nze ng'omu mwagala nyumira Nwagi, naye nga naye bw'ati abateereddeyo ng'ate munnaye yeetindigidde bulungi, ng'ambadde bulungi ebitagenda beesitaza ku lunaku luno olwa Idi, n'abaagaliza Idi ennungi, n'abalala bangi nnyo abaagaliza Idi ennungi. Wabula mukana akaseera nga tuli mu kulyako ne famire yaffe, tuli mu masekati g'okuba nti twega tuli mu kinyumo ekya Idi, njagala okujjukiza abakyala mwenna, buli mukyala yenna.